Amaka goli mu kulaba awo omwana gravity ge yagenze maaso n'okuba nti ate yazimbira maama we omugenzi kati wabula ekisinga okwasa ennaku nti maama wa gravity omuntu oju afudde tasuzeeko mu nnyumba mutabani we Gyemuzimbide afudde tayingidde nnyumba mutabani we gyabadde amuzimbire nga ogalaba maka malungi maka ga kitiibwa era gravity omuntu oyo kimulumye nnyo okuba nti maama we afudde nga tayingidde na nnyumba Gyemuzimbide Tagyebasemu tawudde kugamba temu obugumiza amuko yadde kansoke kutuuseeko ebigambo bya gravity omuntu oju nga ayogera ku nnyumba eno gyabadde azimbidde maama we gyafudde nga tayingidde gyafudde nga kugamba kitalo nnyo kitalo ddala naye kansoke kutuuseeko gravity omuntu oju omwewulireko munnaku ennyingi munnaku ekitalo ngagezaako okugamba okulaga ennaku eyokuba nti maama yadde afudde naalisika ennyumba Gyemuzimbide yandibadde mukama katonda amukuuma n'abeerawo n'agisulamuko gravity omuntu ojjo oyo kwaffe wano tulengedde enju eno eraga ekyali mpya ekyakolebwako tubuliyeko ku nju eno enkola enzimba yaayo kigambibwa abadde tannagiyingira n'agiyingira tannatandika gisulamu naye nga rede tubadde tugimaliriza naye nga nnyumba ye wano wuwe abadde ajagala nnyo ennyumba ye tuli eno kulombe maama wa gravity yafudde naye baneesinga mumanyi gyetuli ne walayi gravity adde ayagala maama we lengera amaka ge yali yamuzimbira laba enju gravity abadde ayagala maama we my god eno enju singa mumanyi mukyalo gyeri this is a very big house naye laba gravity gye yabambi yagizimbira maama we ekyembi enju ebadde bali eri mu kumalirizibwa bali mu kugiyooyoota maama tasobodde na kubanga agiyingira kibi nnyo really gravity omwoyo gwa maama katonda agulamuza ekisa but gravity really abadde ayagala maama we n'obulamu bwe bwonna eno enju muganda wange osanga bosi maani ng'agina naye ng'avuma buli kiramu ne bambi gravity yagizimbira maama ate eno mukyalo deep mukyalo eno oh my god this is very nice banaye tukole nnyo tusanyuse bamaama baffe nga bakyali balamu mufune ekyokuyiga bw'olaba ekintu kino gravity kyeyakolera maama we nawankubadde bambi maama tasobodde kuba nti akimeekinga obeera inspired bane tukole bakadde baffe tubasanyuse nga bakyali balamu maama bambi tasobodde yingira nju ne bambi gravity alaze omutima nti really maama abadde amwagala nnyo n'obulamu bwe bwonna Oye nyine ayi producer wa program. Eh. Nako ngaba jideka mabala. Baba bayina amazi. Bajjo kola nga camera zifuni. Zivaka abantu nengala bazine mbuka. Bana. Adale bali bambo muni muni bali bantu wa leta. Nesene ze. Baba kimwe ale bakulwana. Ah, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
nzitendi changambe kimuwe wali kumla kubuye nzitwali yango banegola bamunyenyele uya yoge nenga weba le kujja mu nego naza kuzika mana mutande mu kamera kwa mzee mune mera ku bantu mutamba cha bantu cha zika goste mchazika mwa kale tute muzika muzika na nenga atebe balete tuzika tuzika bansonga uko abo dali chichen muzo baita bacha otuko twake mbona kadem otuko twake mbona kilomita zimeka simanyi mwenda kutuzinsa Era Tresa omulaba bambi ennaku ya kika kya waggulu mukwano gwe Gravity Tresa bamukaka bambi lya bambi Tresa lya kamere naye emmere tegenda bambi mukazi wattu byalya tebigenda akamere si kangi nnyo naye mbutuufu kayinza n'omulema kunyolwa kwa amaanyi nnyo bambi biwobe miranga Gamba mele yandi badege nera uyo bambi emulemye alaba techigera techigwa bambi techigwa tukanyamuka kabambi Tresi ya kamere ne Tresi bambi mele ganye tetambula era gisuddewo kama katonda okufa kuno ani yakola okufa abantu bandi baddewo bambi Tresi enaku ya amaanyi this is not good chiruma yeah.